omulabi waffe omulungi twanirizaako ku 3D concept mukutu gwa YouTube oguliwo okubaako kyetukwetako agukusomesa ebyaliwo n'ebiriwo oba oliawo binaakuyamba okutunuulira ebirijja mu maaso tutunuulira ebintu ebyenjawulo era nga tuna programs ezenjawulo tuli mu kuteekateeka nezimu zimaze okulija ku mpewo n'ogenda okufuna wano ku mukutu ogwa 3D concept nze nonze igandu kasozi aliwo kwanjulira programu eno kamera tulina omwami Lubwama Ibrahim Musaz ono yaliwo okulaba nga ebintu bino bitemebwa ate nga bikwatibwa nebikutuukako bulungi gwe omulabi waffe kyentera okwebuuza nti otwala obudde n'osubscribinga n'olayikinga oba n'osharingako n'omuntu omulala kikole kitukola bulungi kuba kiyamba omulala okumanya n'okuyiga bintu ne bitwogerako naza ku programu eno eya UV Unveiled programu eno etunuulira Uganda egyo wabadde tomanyi eyinza oba obadde ogiwulira naye tukuleetera omuntu eyaliwo eyabirabako oboolyawo n'abikwatako emuzeeyi Luzige Mayanja Bakaluba Pride tajja gwenzikiza nti Mukama amuwadde omukisa n'okusaasira n'amukuza asobole okubeerawo asomese ebyo ebyaliwo 3D concept egenda kuba ne programs endala nyingi naye ate nkujjukiza nti erina sister page eya 3D concept /music ng'eyo yo eriwo okukuwa music yekka embeera ku music embeera ku music ali educative ye music alimu eddiini oba akuyamba okukulaakulana so page eyo ginoonye ogikooneko naye ogikoberere ojja kuba okukoze bulungi muzeeyi Luzige bwe twakomanga beene asimbudde okuva erubaga mu maka ga musajja we Musoke nga avugiddwa okutuuka mu ssaza lye erya Busiro mu Ssentema ery'olubiri lwe mutabani wa Kamaanyi ya mubuga Dani Kamaanyi mutabani wa Kamaanyi nga yavuze beene simanyi bwe mbyogera mpuliramu obujja namba nange nandibadde nsobola olowoozebwako ng'omusajja ayagala Kabaka Ssinga ensasagge ebaawo so gomvubuka ali eyo yagala beene ate semberera nnyo obuweereza bwa Kabaka naweenyigira mu nteekateeka zonna eziriwo olw'okulaakulanya Buganda n'eggwanga lyonna okutwalira ewamu bwena ebisinga bino twabimanya oba nale nabimanya lwa bwagazi obw'ekintu obw'ensi obw'obwakabaka n'obw'ensi yaffe Uganda buli kati olina okukola nti okenya okamanye kano kali katya mu ngeri emu oba endala ate nga n'ebintu ebyo alinga nnyo neteekera pepene eyitibwa GP n'okumanyamanya ku bintu ebyo teri makisi nyingi naye nga ate kikulu nnyo yanyamba nnyo ebibeno byanyamba nnyo nebikola bulungi era makisi ayo nagiraki abifunamu muzeebizigana tetunagenda mu maaso tulaba Ssekabaka agenda afuna obuweerero era tulaba ng'asembererwa obulamu bw'okubaseema naye ayina abantu be beyali yalese mu lubiri nga mwe muli n'omuganda we omulangira Ssimbwa bwe twalaba nti Amini yamutwala ng'amanya atutoboti amanya ng'amanya atute Ssekabaka Muteesa n'amaliriza ng'amukutte n'amusindika mu kkomera yava kya Ssimbwa ale munnange ebintu ebaga nti nswaswa etayanula yekola engalabi bamba engalabi abanti naye Ssimbwa naye walo yali yeesuddeko akabanga okuba ku ddwali omuganda we muto we yali alwanyira n'abasajja be bonna ngate ye alina ekitundu kyalimu ekyekukumi n'abaki n'abantu abali yali yekumi naye ate ono omuganda we omulala yali naye nga bakekeza wamu era nga yemu ebayamba ebali n'abagereka Nakawumbe ebaweereza biki batera yina obawaya bategede kakati ekitubu kito saawa bwetuuka ey'okufuluma bano bagenda n'ani nesaabasajja Kabaka kujjako n'abagereka yeye yasigalawo emugalo gwesigala tebajja kubakukola kubanga n'olubiri yali tasobola kulubuuka naye buli mukane nababuuka olubiri n'abalala bonna naye Ssimbwa okuba yaliwa yasobola kukola ki kakati awo ye bwe bamusangira ate nga ekifaananyi ekyassa ensekere yeyolegedde kakati ye obubooti agenda gati yali muntu musi
wabanga akukuteko akuteka butesi wa ulira so sikala mujja era inobere era jamuteka ate abaalirira yuddala bulungi bali akutte abaali bakwatiddwa naye bano abakopi abawansinsi abamu babaziika nga abamu nga balamu nebatwaliranga mumiramu abifu nebabaziika webatyo bingi bebakola efujja eri engeri ng'eyo naye yonna enkola ya amini nga bekijja okugirabako emabega eyo yalinga akolamu engeri yalinga akakkanyamu embeera z'abantu abajeemu gyali akati awo ye naabagereka bamuteeka muki mu kisenge kye naabeeranga gye bamukundira nesimbwa naye ne bamusiba akati ku mulembe gwa miinyi olwo akomyewo awaami ali bamaje okufuna obutategeeragana meeya 25 January 25 awaabye obuyinza enkeera n'ate n'aloka agira ki ata abasibe bonna abaali bakwatira ebyobufuzi ojja kutuukayo tulabe emirembe ogwo ateraku bwe gwali so Ssekabaka Muteesa ali Ssentema mu lubiri lwe ebusiro yamala olugendo luno olubiri lwe embuga y'ebusiro olugendo luno okuva ewa musajja w'ensubuga Emmanuel okuva ewa Musoke okutuuka e Ssentema tebaasangamuko road blocks tebaasangamuko kusoomoozebwako ekituufu tebaakusanga kubanga awo byonna byali mu bwangu nga ne bana tebanaba bakyali awo Kampala eriyaano kati ye we yayikirawo okutuuka wa e Ssentema nebabaataawo ne baloka bagira ki Ssentema yamalawo bbanga era batuuka e Ssentema awo mu kaseera ako baamalawo olunaku olwo lumu ne batetenkanya okulaba kiki bagira ki kyebazaako akati batuuka e Ssentema akaseera katono tebaamalawo kati olunaku telwawera ne basalawo okweyongerayo ogenda e Butambala bwatyo Dani Kamaanyi wanyumiza mutowe Charles Kamaanyi Charles Kamaanyi ate yanyumiza bwali kubanga ye Charles Kamaanyi waalinga naye mukwano gwange nnyo mu bidongo bye nalinga mukozesa ku gurupu yange ya Crazy Gang Dani Kamaanyi avuga okuva e Ssentema okuva e Lubaga kati ntandise Ssentema bavuga okuva e Ssentema bagende e Butambala Butambala bene yayina nayo olubiri aye tuluya buli embuga y'essaza mpozi buli wali embuga y'essaza so mu lugendo olwo bwe ntunulamu okuva e Ssentema okutuuka e Butambala zi kilomita nezanga 8-10 bazivuga olunaku lumu bagenda batuuka Dani ono abatuusaayo yavaayo n'akoma waali okanyumize muto oba olwo abinyumiza then amaze n'okufuluma agenze bungi byonna nga biwedde bayonana yakutuuka yeyoakutuukako kati beene batuuse e Butambala embuga y'essaza batuukawo kiro olwo ekyolwokuna nga 26 basimbudde bagenze batuukayo naye ate owessaza Bukatambala yali taliiyo ng'agenda okukola hijja ali Saudi Arabia naye ngaaliwo ate amakanga mu mukazi we yaaliwo akati Dani nemmotoka n'agisibira mu katundutundu nga mitoketooke n'avaamu n'agenda alabeera n'ayita omusaana eyaliwo n'amugamba n'amunyonnyola nti wano tumize eki nina omukungu gwendeese twetaaga buyambi naye omukomujaana bw'akitegeera naawera mukungu kakye era n'agenda n'amugjayo kubaka muzaana kabaka yali amumanyi kubanga basaza yo muzaana yowessaza wakatambala n'amutegeera naffe essanyu essanyu nga yingi nnyo wadde lyali lya nnaku okulaba nti abadde neewa abaddeazo abadde n'ebibye katagenda bamuzunzazunza eyo nonaenaku namuyaki nemukwata kati yakola kwe kutumya ababaka abaala kikyuse Katambala ajje alabe ekyo kyebagerakikyebabakwataganamu
Kila kama watuka, kile mumu nyamu, kukulawa nisawa saja, inukwe yongira yu. Kukubawa, kukube utambara, niye yongira wa, ila genza achia, ebitu yonda yali urobieta kama kusenti. Kwa wakati yao, nebatumia omwanika yali uwesaza, ilia utambara. Mwajja, niye yonza uwe katuko yotia, wakati wano kusenti, sili jesili. Nga kanende, azijenzije, zirete. Kusulanya vilina, na agenda na wabuka mawishi echo, masumudeo sefu, kente leonane za leonana kukumba mkukumbi. Sasa, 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 kabaka. Iyo, ninyazze. Yawe seba zireta, na azikwasa, omtanda. Omtanda, elenzumia mkula makuta, wakiri kwa nagana wewe cho, nintambula, tambula ya wewe. Wanto, wajia gena, wajia si. Mbae wega hila watu mtuwetu hizo kwa mwevi sivu. Nakati ezo, kente bazi mwezo, bazi tate alifunye burungi. Chadako, wane watanikano kutese kanya chichi wajilachi. Chivagendo kwa chivazako. Wachari butambala. Butambala wu watu usekuruna kuru. Watu kasazi denga habili mkaka, mwezi kwa mei, kwa naka mkaka. Ila kabaka wano, amini dani ujo, ila yabuka kabaka, wamune maro, ne katende. No mulala, ye watete motoka ye, na hawa jiru karuwe, ne utambala, ne uomuzana weyo, utambala. Na mtu usate chiwala, mtu, ila musaza dirimwe, ya umkungu, umulala, ya umusajia we, dama nye kwa tati kira burungi, ni uru wa nyuma. Ya manyu wanga haji lega. Hii haji lega. Mwani sadari wanali ya wa silamu. Uru amuje ni wa yowe sadari wa mzana. Awa wa amuhuze. Pake wa haji lega. Yeri ukurene urukaru. Yewali chitabe cha saza. Kakati watuse wa bagenze. Yeri awali chiwala. Yeri ambu tambala. Kati makagano. Kabaka ya tumi umuka. Umunyukono wa. Oluwekula, uwekula ya tuwa lisi ya jiegu uwekula. Wabu na msasaka kwa taganyawo. Uwakele dewan, ewa mkulu haji uweka. Na atu niya uwekula, unawasajia baba manye burungi nyo. Ewa sawa kumtirira. Ewa na yali mwende, kwa mwende kukule chukulo chachi, echabu uwekula, na wawu ya masakache uka chukulo chachi, eche wudu nevi dara wevi. Acha dono chuka chukulo chavu. Nanti kampala mau. Nanti kampala minggu kan. Ya kampala kampala jauh kacau juga nih. Di minggu. Jadi kalau esok esok lagi saya dondo. Kalau nyuka luwe kulono wauwe kula. Nanti ini kita wa bangun yang beliyo. Oku jadi satu jam kampir sewaktu ini. Ya itu kita mukiru cewu kuni cunga biru muka. Orang nak keluar juga. Wali bize nyo, njagala kubuli, wali bize nyo. Nga elanga, ya tuka mna kiluku chao. Kausa sana au, awe ya mkumine mwe chao. Dani kwa agamba, kwa nyumiza chati kamani. Na nyumiza ya jumka kufano kwa nguna inga na mkrufi yange. Kwa jikula ya kubajita, kwa nunga wetu yimba, wetu zinama zina kakabali dasi ngi. Kari ndo, nituli wabu muka au, tuli wanya na yomu. Kana mkulu ono watuka, kabaka na mtuma ema ugula. Sadali ema ugula ulitegela. Eye ema ugula, yeri semba bule. Yeri sadali kulu, yeri chubuge chukulu echaki. Eri ama ugula. Ama ugula ndesas. Ereyo, yeri uweri nyalie, ayiku wa mutesa. Kubanga, mkulu we sadali ema ugula, ayiku wa mutesa. Kali nga wafana nyeri nga ni mutesa. Nyinge ya bali wa mkwano nyo. Nyo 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 nga uwe. Mbabu ya li ya bali wa mkwano bali wa seba na achita. Mbabu ya li barutaya bali wa kwa achidu kusoka. Nuna ya li mkwano kwa nyo nyo nyo. Ono usaza yema ugula mutesa. Mbanga mchisecho mnyuka luwekula. Ia simbuli yao na yalekele maugula. Ewa mtesa mchiloche chimwecho kabaka ya tesa wa gende mpenja yali musajja we kitunzi omukungu we sada lya kabaka yali egomba. Olwa budde butambala olwa genda wa egomba.
mpinja. Awe, omu awe yangi, mwi chinye na mpini. Kwaje mwi, kwaje mkwala mkia wamu, mwakwala mwinda mkia. Wakota, wakota, wakota. Raja warimi. Kakati, waka babu deyevna, nene wajja. Wachitunzi, uwe mkama, leo wachitadali, wachitunzi, mpinja. Beo kama ungonu wagenze, ewa mtesa. Ema ugula. Kumuleta eroli ya situira uo era ono umumiyoka lwe kulo gendo kuwe maugula okukoma uo kawaka ya musangeno egomba empenja na jari kuna kulo kutanonga avi musangu umwezo kwa meyi omwaka lukumena kaga mwakaka awo natuchari yao avili mwenyafu etanisevyo na ingi damkaga atuna kuloku sa tukatoka wa mbibigwe na kuloku sambu kuloku tanomu. Kati ya mkulu umyokaru wekula ya waka waka obubaka uomukungwe mutesa weyari amutise nyelabu alibuwa sanyu okumanya nisawa sata kawaka achamuka. Echila la mutesa maugula yari alindi hide mutesa kawaka esemba ule maugula mbude obaka unge zako kuloku tanomu. So eno mutesa mkulu wesaza maogola mami wesaza liye maogola ena amusindikira obubaka ne obubaka ewali bwa kumuyita je wali bwa kuteka teka njija wali bwa kuteka teka njije yali amuise bajje batesala we makupe kiddako kakati oli bwatuuka eri oli ye naaba ne pulaani ate senzeggo jangu eno nze nkoze enteekateeka bwezi ne bweziti naye era togira ki tobongoota situkirawo ojje kakati kubanga mu kaseera ako mu biseera ebyo abaserikale yobo tebali bayinza okuteebuunya kumpi amasaza agasinga naddala ago bwe baali bamanyi nti abantu be ene mawogola baali basale nga bateebuunyanga munyeera. So amawulire gatuuka ku beene empenja gye yali wakitunza. Otyo baali batandika kukola ki? Nga bateebuunya bulungi era baali balabyeko ekitundu ky'olw'emiyaga eyo kubanga olw'emiyaga yali olubiri lwe olw'ofisho mawogola nga bw'olaba olw'ekinoni Buddu n'eryo mawogola olw'ebifo olw'emiyaga. Yawo nno nti eyo yonna abasirikale bagira ki bateebuunya banoonya bakola ki bakola ki kale okwola omukwano gwange omulabi omulungi ku lwokutaano olwe twogerako ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi mukaaga kabaka ng'amaze okufuna amawulire okuba eri muteesa ow'erinnya lye basikirawo tebabongoota era ne boolekera sembawule emawogola akasala olunaku olwo lwennyini oli atuse ku makyama oli wagira eki aga babuulidde era oli awo gembajiridde mu kawungeezi munga mukoze eki namutuuse era ebaatuukayo mu budde bwa kusigula bazaana awo nga enjuba enetera okukola ki okugwawo egenda egolooba ng'olwooba liddaanika amaanyi yali akyali nabo nga yabavuga gabani w'omukungu kamaanyi mukulu wa mukwano gwange Charles Kamaanyi yagalusonya bulungi yaliye nga yabavuga nga kuliko Kitunzi ow'essaza ly'eggomba olwo babiri nakubeerako Maalo oyo yattaano wa Mutesa yennyini omutegeera bulungi nakubeerako Kapteeni Katende omumyuka lwekula ono nga naye tibakasagira ye naye yaliko nnyo ate yali avuga mmotoka ye yali mweno kabaka gyeyali atuddemu nono olwekula ye kasagira naye ng'agira ki alina eyiye kati nno mukwano gwange omuzi omulungi omuzi gwange ki ebyaddirira ng'atuuseewa ng'atuuse emawogola mawogola eyo amulinze mukwano gw'enfanfe owomukwano omulabi waffe omulungi kiridde concept ekutuusaako byonna by'owuliriza by'omanyi ne by'otamanyi naye nga buli kaseera ogattako n'oyongerako n'osengejja n'omanya ebyaliwo n'obigereganya ne byakaakati ekikulu ennyo mu bintu byonna bagamba
omusiru siru ayigira ku nsobize eshero omugeza ayigira kuzabala aha program eno shobola okusengeja na ocho zemwe wazente okola aha zimuko nsobye abaso kaze bakola yes kae no mkwano gwanyi abe tukutegeza mukyaso no wema ogola noka bagambi yakwesalye magola we alaba munne kabaka mpeso okubiri anga atuse essanyu lyamaziga lyamuyitamu era bwatyo obudde bukundi ddala yasitula kabaka n'amutwala e Lugusuulu. Lugusuulu mpulirayo buwulizi maugoya bwobusemba bubingira mu nda eyo nda eyo tumanyira kumanyikira obuya bunyonyi bwokka bwe bukaaba eyo aye gundi mukama wo mukungu we yali ategese era kyavaamu kyajangu eno bange eri kirina bantu bajja kubatawanyatawanya aha era we yasimbuli eno okutuuka eriye alina obudde obungi obumumala okutereeza buli kimu kyagira ki muyekengerera amusiigulirewo genda egindi genda ejja amutumye egindi emugeri emu oba eki oba endala era ye bwati n'amutwala e Lugusuulu gye baayigiranga eri embogo byalinga bya mbogo eyo nga gye bayigira sabbaawa oyigane Muteesa oyo ate era kabaka yali amanyi bulungi e Lugusuulu abandi baavuga emmotoka zaabwe ebbiri ng'emu yali ya mukungu wa kabaka mmyuka Luweekuloole Kasagira nga nakutegeereza omwatuula taano wa kabaka omukulu Maalo n'omulala n'eyokubiri eyali ekyavugibwa omwami Ddaani Kamaanyi mutabani wa okiwa Kamaanyi mukulu wa muganda wa kana munnange muno eya Kamaanyi mwemwali Ssaabasajja Kabaka Muteesa yennyini owookubiri wamu n'omukekezi munne n'omukezi w'emundu oyo Katende bwe baabona mu lubiri ayo yali naye yali nabonalaba nti sekenini kamande Katende oyo naye musajja nga mumanyi bulungi abe baali mu mmotoka eno gattako w'erinnya lye Muteesa we Mawogola awo nawe baali mu mmotoka eno eya Kamaanyi Ddaani Kamaanyi yali avuga kati baali boolekera Lugusuulu mu Mawogola ekiseera ly'obwakabaka bwa Buganda. Munnange wano wonna Ddaani Kamaanyi yali avuga kabaka ng'amameeme gamukubagana era bwati byannyonnyola kitaawe Kamaanyi abaali ne mutabani we Kyatsi Kamaanyi eyannyumiza bino byenkunyumizaako kaakati kabaka mulamba naye kigenda okuddako ekiba kibe obitegedde naye awo ng'agira eki n'addamu amaanyi awo kubanga yali avugaani okutuwa kupeene kaakati omukulu Katonda kitaffe ali mu ggulu n'atalema mu buli kimu kyonna ensonga zino zonna yali aziraba ng'azitaddemu omukono gwe mu butuufu obweyaliikiri buno bwonna bwe baalina obw'okusanga amaye g'amyenyi n'obote mu kkubo yabusangulawo n'abatambuza mirembe yogayoga nga bali Lugusuulu mu maka ga nnamukadde omuzaana ayitibwa Angelina n'abakooza bwatyo teruka Maama Yute bwe yazunza kabaka Muteesa waffe mu nsi ye awe tujja okweyongerera mu maaso mukadde wange ye nakuwaza oba obiwuliriza obiteeberezaamu nga tulaba omuntu eyajjanga omuntu nezirijjukira ng'akyadde ebamunaanika oluweero ng'era agwa ku ttaka yeeyala asuubiza tewali baawo asinga beene mu Buganda kyannaku gyate kati tulaba nga yennyini yakulembeddemu olukwe olusaanyaawo Ssaabasajja Kabaka ensi bw'etyo bw'eri era ye ebiseera ebisinga omuntu aba muntu nga akyalina kyakufunamu naye waatuukira okuba nga alaba gw'eringa omuziziko eriye by'ayagala ayinza okufuba okuggyawo ebyo byonna bye tuli mu kuyiga n'okulaba ku pulogulaamu yaffe eno eya Yugi Unveiled oba giyita Uganda bwe gy'obadde tomanyi ebyokuyiga bingi ebigenda byeyongera okuzuulibwa n'okutegeererwa
Uganda ya tweno ngabwe zetambula okuba mu myaka ya 1988 kutubanga katuli mu 1990 kaga mukaga tuba tubambaze yatuline muzeyiro kigoma yanja bakalwa kalaye tunulira Uganda we yoba de tomanyi njagala kutegeza ifrid concept tegeno ingi byeteka teke bigendo okubanga bikufusi wako gomulabi wako osobola okunyiga mukadde wali ebenga buli kigendayo osobola okufuna notification oba okumanyisibwa waliwo ekize n'osobola okukimanya yala okutumira bannaffe abali mu mawanga ag'enjawulo amukeererako okulaba buli kipya kibataddeyo omukulu ateesibwa John weebale comments zo ne message z'otuwa ezituwabula era ezitukulaga butya butuyinza okuweereza eggwanga obulungi tuzeesiima sajja wange Baguma Kayanja Ronald Oli Kata Transport sebo weebale okutambuza eggwanga abe Muyomba Kasozi sebo Oli Canada mwebale okulaba n'okugoberera ozo we Bungereza yani Jackie mwebale okutulaba n'okugoberera mukola bulungi ate singa mwongera no sharinga eri abalala abo bayige bintu nga bino wofunye okuwabula osobola okututegeeza kampani abali eyo nga wandyagadde okulanga naffe ku pulogulaamu eno tukubire ku ssimu 0778937200 oba tusindikire WhatsApp 0705541 0778937200 osobola otukubira ne twogera tulaba butya butinzolanga bizinensi yo mbajjukiza okunoonya ku mukutu gwaffe ogwa 3D concept slash music ogwo gugenda kuba gukuwa music yekka ogenda kuba okuna omukisa ogulaba amakwaya nga gatudde nga gakuwa live music ogenda kuba okuna omukisa ogubeera n'abayimbi sekinoomu naddala abali mu layini eya gospel oba layini eya music ewaffe ow'ekikristaayo ba music oyo aina kyagatta obulamu obwo nzikiriza tujja kwongera okutambulira awamu okuweereza eggwanga lyaffe Uganda nze nkyaliyiga Andrew Kasozi ndi musajja we Mawokota ye kabaka yayitako ewaffe ng'atambula okugenda mu masaza nga Ssembabule ne musaza lyawanembambala ko ne Gombe wa Kitungu so Mawokota wadde teyayibirirawoko wa musajja we naye tukkiriza yayitayo olugendo luno olw'okunoonya emirembe n'obubudamu mu nsi eyiye ennaku tukaabya nzeeruzikanyi Mayanja Bakaluba Clive akyatutambulira nga bwe byajja nga bino byatugamba ku lugendo lwa Ssekabaka Muteesa ng'asimbula ewa musajja we Musoke e Rubaga nga Ddaani Kamaanyi ya muvuga byamugambibwa Charles Kamaanyi muto wa Ddaani so information gye tukuwa yagisoma mu bitabo abamwenzo gamba nga byayogera oluusi alifalinga ku kitabo emyaka gino mikulumu era mwewuunya oluusi bwaŋŋamba n'olunaku byaliwo ku mmande omwami ono so ebitabo bino nabagamba yawandiika ebitabo bino abiina sola ofuna ka pamphlet akongera okulaga Uganda bwezeekyuka mu byobufuzi ayina ebimu nga byogera ku by'endongo nga bwezeekyuka so byonna ebyo abikola so osobola okumukubira essimu oba okunkubira oba otusindika WhatsApp ne tulaba butya bw'oyinza okufuna pamphlet eno oba ekitabo kino ekyogera ku Uganda oba oli awo akasente ako akati niko naagula ekitabo kino oba obuwagi bwonna bw'ojja okukuwa ate naye bujja kumwongerako ku research n'okwongera okufulumya ebitabo ebiringa bwebi okukuuma bwinoono ku lw'emiti emito egirijja naawe osobole okubaako kyobagamba nzeeruzikanye tumaze okugenda Kabaka gye yali bayigira embogo erugusuulu luno ng'agenzeeyo okwewogomayo ow'omuzaana kati yali agenze kwewogoma mu mbogo yayigaga nyobudaotaagyeri ayigga aya muyiganga gayibwe yayiggaga embogo
Era wano Mutesa owe Mawogola bwe yayitira omuzaana ono anzere na Nabakooza ono we Lugusuulu n'amwanjulira ekyama baali nakyo munnange kubanga yali amaze dda ogende nategeseewo olwoekijja omuzaana ng'ategedde ekyama yalagira mutabani we Dani kamaanyi ono gwe yamanya nga ye yali ayitibwa Male wamu ne mukazi we. Enju yaabwe kuba kaali ey'omuzaanira n'akamutabani kaabwe kali wali kali azimbye nga bw'otegeera abavu n'otimba awo. Kati enju yaabwe eyo bagiveemu era nabo mu bwangu obw'ekitalo. Male ne mukazi we bayalamu obuntu bwabwe bwonna ne babuggyamu. Omuzaana anzirena n'abakooza Lugusuulu Mawogola. N'ateekamu ekyama ky'obwakabaka bwa Buganda n'agakakitereka omwo kaali awo kayumba nga bakiraka ekivubuka mu kyalo eyo wattaka kattaka kasubi okitegedde bwakyo kattaka kayumba nga kasubi n'abatereka omwo kubanga eyo yekisaawe eyo yennyini eyo neeba nga yesa enanka bwe lubiri ya Ssaabasajja Kabaka Muteesa owookubiri era olwo kyekiro ky'olunaku lw'okutaano olwo lwa Friday nga 27 omwezi gwa May 16 olunaku olw'okusatu ava mu lugendo lwabwe olwo olwo afunye olubiri lwe olupya makamba pya Lugusuulu mu kayumba ak'ettaka ak'emmuli ak'essubi yekuse twekobe omwakabaka waazula yebayisa twekobe kale munnange mu lubiri lwe olupya mwalimu akataala ak'enkondo akatindiddwako emmuli ezaali zaaliriddwako essubi ly'etteeke oba omulwaza kuba otegeera bulungi akatanda ako osima wansi ebinnya katandaalo kabanga katandaalo naye wano wakateya bulungi omuko ono Male ne mukazi we baalinga basula awo era nga bagira ki nakuliko n'essubi lye bateekako eryetteeka eryo kati mukwano gwange Angelina Nabakooza ono yaleetera ekyama kyabwe ekyama kyaffe eky'obwakabaka bwa Buganda omukeeka wamu n'olubugo lwa kimote bwe baayala ku ssubi omukeeka ne bagwala ku ssubi ate olubugo eluba nga lwakwebeka lwa Ssaabasajja Kabaka okwebeka awo katandaayo kabaka wa Buganda byonna byonna olabisanda byonna abireseewa agamba n'ojjukira gwe asaba ku bya Bayibuli yagala olabe wadde Muteesa si eddala lye yaliko oba si ye lulanyi lye yaliko naye laba otegeere Katonda era bwe yajja Nebukadduneeza n'amutwala emyaka 7 alya muddo mukaaga otegedde yali n'ebisolo biki byona kakati ekyo ekifaananyi ky'oba ogira ki kifune mubikiibwa byonna byonna kukatandaala kisubi ebikalubugo b'ekimute kayumba otyo kati nno mukwano gwange omulabi omulungi bwatyo Kabaka Muteesa owookubiri bwe yasula bbeedi eno mazongoto empya olubiri lwe olupya ew'omukadde omuzaana Angelina Nabakooza Lugusuulu mu Mawogola naye ng'ate ne Mawogola ne Kampala gye twali naye kyali kifumba mutuku kubanga amawulire gaali gayise ku Radio Uganda yonna ne television nga omusukulumu wa Uganda Michel Ekyobote bwe yali ataddewo emitwalo gya shillings 25,000 yeddu sente ziite za muniino oyinza okuwulira gwe wakaaga
Bank of Uganda, we can keep one of Uganda. So, but I take on to a bit more. One day, second of a test. Oh, to Mulamu, I'm four. We won't have him but I know. You can hear my song again. Get a headache home. Maybe that will never be known. So, mu period yetemeza na miaka 5 nga wakati yeye kule bigambo kito ugenda kuolibwa wendigwa chi cha musaya bene okutuka awe chimpete lecho chona kitisha to concretize yourself gani yali agarafa okwenyweza mchintu ala benti chibwira chibwi chibwi atana ndechi lechi pia eh nga mayisa kama kabacha aliwo kali tuwaje yashi yali yetantala nomwe nogumu twala ku sentezo kale kati munange ekirejo chonna ekyo lokutano longa biri musabu meri bona kaga mukaka mutesha nabakunguwe bashula bakola kukuma ye kabaka eso oliwe maugola olonga wali mukukuma sawa sajja kabaka alenga agira ki bale twali bauchi mukwako chonna Basho kakusonche kama uto kadiringa zina bagambi mwayajira mkiwomeyo Orenebazi gie kisaka esigumi kwa ulungi Omwari omuchomu wavu na guaya ula ulungi Atomo kabaka mkesa owokubiri mwayashiba anga waguru Bene nga wabucha Aba mkasisira Mkasisira kika tuwekoveta Najia walampomu Omkish Yes, Atwali ebigambo kubitawa nti alabye kabaka wano. Yawo. Awo tubaawo mwena wali kuki nene nga ye emisala asiiba mu muti. Yagala kusunga omuti ogukulya ewamwawo oba guli maaju olanga ekirogoosebwa. Era byonna bitujukiza. Era emirembe gy'ekinaana emundu ng'etokola embeera mbi nnyo wano nga mulimu tekikyagasibamu. Kisiwa miti gye tugendeyo naye nga ennyumba togisiba. Oleka zigule nga ne kakaba akameeza n'okulekawo ssente akusonte ssente bano bajja we bayoolawe kubanga ne bw'otokikole bajja kulusamba lugwe lyonna batalna bajja kulusambasamba lugwe eryo obaoba okuyokya ade obalekerawo awo tebagira ki kati na kati njo ekinaana ekyo abo embeera enjogera egamba okusula mu ngatto ekitaawo etandikira omusobi nalwana gano olwo disiko zitandise kusula mu madisiko kikwagala naye lwakisulide nga mbadde sibeerangako mu mbeera pogulamu nempulira nga neeraliikiriza naye ikiriza nnyo mazima kikwasaamu ennaku ate kirumya omutima nga beene nyini nsi asiba ku muti olw'okuba obota muyigga n'asula mu nsiisira okuba obota muyigga omuto ali eyo yinza obba obadde bino owulya biwulizi nyebuza lwaki bamuyita kawenkene
Yasuka. Era wantu awo baalwawo okumala akaseera. Ne lukusuulu awo ne bamukaddanzira eno n'abakoleza ne baamalamu ennaku kumpi amakumi abiri. Ennaku kumpi amakumi abiri gaawera kubanga baali okuva ku lwokutaano olwo n'abiri mu musanvu mmeeri 16 mu mukaaga okutuusa ku lwokusatu na 15 omwezi gwa June. I was able to get a little bit of a little bit Ekyo kukola mwami ono muteesa yamuyamba nnyo okiyirate ku ttaano we maalo yakira kuba yabeera mu nkiiko za ate Daniel tebeerangamu ye nga mwali nkiiko bateesa balebe ekyalira ki ki ekiba kiddako nga bateesa bulungi nnyo era wano nga ne Dani yennyini munaku zina 20 yali nga bamutadde avuddeyo azeeyo emmotoka e Kampala era yavaayo n'akomawo erukusuulu we yakoma nga bakyali awo munaku ezaabiri zikyagenda mu maaso era yavaayo ku nnaku olusooka olwa mande nga meeya 3 yalina ya Fiat yali ya kitaawe yali Fiat yali oyo mukulu meeya wa Lusimbi Walusimbi mpanga oyo nno yali yakawummula nabegakaawo maama w'abaana aba bakansa mpanga kakati nno oyo emmotoka eyo omukulu Walusimbi mpanga yalina nnyiniyo bavuge Kabaka kakati eyo era bwati weyikomyawo e Kampala nga 16 bajja n'omutonzi n'omukungu Kitunzi ow'eggomba ow'essaza ly'eggomba oye n'agira ki n'alikwasa n'agikwasa nannyiniyo kubanga nga ati Dani kaana katasobola kukwasa ani Kitunzi agirako okulaga okusiima kutyo kwa beene Eriyo omwami mpanga naye mukwasa kakati olwokutaano olwo abamu yali musaamu nga lukedde mu lwomukaaga olwaminana lutuuse ssaabasajja kamuteesa olwokubiri yateesa ne banne bamunoonyeza amakulu amalungi aganaamutuusa e Kenya ewa mukwano oli yali nfanfu Charles Nyonjo oyo yali ow'e Kenya oba e Burundi yali Kabaka munno wa Burundi eyayitibwanga omwami Ntalo ow'okutaano ifo bibiri yali ayagala agendemu e Rwanda yali tasobola kubanga omwami waali bali bamaze okumuggyako Moroka Ibanda yali mu mitambo abatuusi baba bulunze bonna awo biki biki ebyo batutooki nti abantu be bali mu buyinza Ibanda nga omwami amuggyako era edduka eno bamuggyako yaddukire ne Buganda abeera mu lubiri ne Kabaka nebibeerawo neyeyongerawa mu America eyo gyeyabeera South America yagenda tunamu nga Rwanda tena watuka tendekera nga tisazo agenda Burundi wa Kenya wa Nyonjo wa Nyonjo Charles Nyonjo so yali nga smart nyo abacho tene zebukuwo oyo bezijeza oh yali mungi kala nyo mpesa mu nyamba zaabwe
kana wangani batesi kanye chukwati. Kana cha sali wawo, wen songa jo kweli enda, cha cha kutete nkanya lugendo weburungi. Kanda kawali kumpiko. Lawe chari. Kukua December bule, kukiri weburungi. Nao nunga nukwele kumpikiri yao, nenga ati, ugende kenye no kati ugende kutambala kapito. Kapito leyo, gabulo jisembele da. Ama nyugari gai. Muli kantu bakazi yao, mtu mkwa ya kwa nyuja leyo, kakati yao. Unyo kwa mwenchu kwenye yogele vitapata kala. Na wana, kati ati, kwenye, yali watu wali yonyo sasage, kati wana wako iwa yu, kuiwa yu makisi bali yao. Tupa msuhu ilana yu, elude yu, sinjila kusela chibaji ya chi, rama la yu. Ela watu, mkulu marono, mkulu maro, agama mkulu nasa muka angaida nina mazoku yonda yu tabizita bukia mbo seyo ajiraka urungi gengeli jebasa uloktoro kamu omu kweru kusuru okutamu wala kutuke bungereza baba sembabule lukusuru nebagenda nebavuga paka apakalu Burundi. Burundi vende na alinyenyo ni umolekeza kukutuka Bungereza. Bungereza ya genda na vani kivano timoro jialina yu. Nani wakatende. Hawa natu jaba manyamu kwa nukwa nge. Tui manyo utufuwajo nange ya minya mazoku wame kwenye saungu. Tenga akumeza une njuri. Okujia ya sao sajia. Egala mizibemba chachawe masiro kasubi. Mwano wanoro wajirako. Mwano fatuhuje. Ngatu umba umba. Kula vye, bene, asimbula, kukende Burundi. Tanga asimbula. Kati. Macha atete nkanya utete nkanya. Katu umbe umbe ne noru kendo. Mwumuja. Mwumuja lukusuru. Lukusuru. Kukuke Burundi. Kakati. Nde bimaze kubera bwe bityo asate wagendewa eri Burundi nenga sangu tambura futu ka futu nogira ki nogenda awe kya to roko abantu mu bakuru ba masaza akasende yali ayina mu ari ari nga masaza kali yana kambe o katamba loje ya mwadese nwazilina ai nene mawugola mutesa wa sadamule nenga ina uzi gaina usene wa katamba degede wachituzi wone ya jeshi yali azina kati mbibi ugimpimpi wenaje tutali okujja ko mukuru maro obudde bwatu ko bofu wa mulubirwe olwajo lwekiseera ero kusule mawugola awo muzana azirena nabakoza nyamutabani we mare ekiro ky'olunaku lw'okubiri nga 14 June 2016 sawa sajja Kabaka ng'atudde katanda ke akemmuli yasulangako ako ekiro ng'abudde mu kasaka kali kembagana kyasiibangamu yatandika okusiibula abantu bonna abaali babadde mu nteekateeka y'okubeerawo kwe e Lugusuulu okuva ku lw'okutaano nga 27 okutuusa enkeera ku lw'okusatu nga 15 lweyalina okwemulula okwolekera Bujumbura ekibuga ekikulu ekya Burundi nga z'ennaku 22 soka basimbulwa okuva e Lugusuulu kugenda e Burundi bamazamaze n'okusiibula asimbula n'abaani era ani avuga okuba ddaani ate bamugambye yakomyewodde Kampala. Zene kituusi. Zene nga bibi awo kati ebyaddirira nabyo byaddirira bibaawo. Kubanga nga boolekedde Burundi olwo baasimbula mu kiro ekyo eky'oku lw'okusatu nga 15 June 2016 okubeera Lugusuulu nga bwe mbategeezezza. Wano entuusi gye baayitira abayimirirawo kuteeka mafuta mu mmotoka. Sente baali balina. Ne bateeka mafuta gaabwe mu mamotoka ge baali balina. Olw'emiyaga okuyitawo ng'olubiri lwonna balulengera bulungi bonna bajasobola okuluka luli ku ttaka olw'emiyaga olwo nga bena olwamuteesa nalinga olwakabaka bayena kabaka olwo balubirirwa buli abazeewo naye kati abalira bano balulongoosaamuko
yeruli etakale beri awaita wishinga bala ruki awajaswami ne bamazo bobote bamazo kula ki okulukuba bebabwe lwemiyaga abayekere nsawo ya Buganda ne ankole ekikanga kwenye kuwa nye nsala atomba nyene ye yeri antonde eyo na ya wate bude no waisemba wuti waliwe kuweri ita yeyo na liyo kuwa nila ne ankole akitambula buwata kila dana kwa nini kuwinyoro ne waliwo ate chitumbe chwaita kikanga eyo na yon sali ne Buganda wako atagana urungi nyao eyo jibajira chi jivala jivela mjiza kwangi enunga bati ya wanyo kwanga liyoti kale bangi kati mchile echo bayi ingila mbuga bebo ankole mbayi tita mkabuga mbali batamanyi burungi okutuke kita gata yaliyama ya bulomuji yaliyama nyo burungi andala maro uneno huo wacha wanyo burungi na kita gata yaliyama nyo burungi nyo gata kevi ya kwa ya yama za gato kota peka mune chukopu walia na unyo achi nonywera uchayi burungi nyo kakati ya wanga batu useyo wama zogwa umezo kutuke chitagata umezo kutuke chitagata wanyo tuseyo ku chitagata mazi sima tuka yo tuka yo nyo kumazako nyongi nyo agono wali nedwa jiluna agamu kwa habili mweli mu obote giyazimba ya gajimbo obote bagenda ino kubira kusanisha bannansi ezaabo bandi ya Cranes Band era agamba zaabo olitagala nga tunywera mu kyayi olunywera ko kyayi bulungi nnyo waba otuuka no eishaka awo obwe bushenyo dda mu kibuga eishaka awo n'oyambuka waggulu n'oyambuka waggulu ate oba ogenda eri ebunyaruguru n'egenda eri waayo n'oyambuka waggulu egyo osanga eddwaliro kitagata n'olusukulini biri awo zilitokota bulungi nnyo gyotuukeyo zirabe bene ayibayiteeyo maala awo amanyiwo bulungi amanyiwo bulungi nnyo era eno tebaava ne beesolosa ne bakomawo mu kkubo okwate bwoba ekitagata olina gyoyita n'ogwenkuŋŋamu n'ogwate mu kkubo erikutuusa ekabaale bino eriva embalala oyo menyi era bwe baakola ne bagwa ekabaale akati ekabaale eno omukungu w'essaza lye Mawogola Muteesa yali yakolayo enteekateeka y'okusomesa ekyama kya Buganda ne Uganda yonna ekyakabaka Muteesa ow'okubiri okumutuusa e Burundi nga bayita bibira bya Congo era eno yasomokera mu kiruuli ky'emmwanyi nga emmwanyi ye musomosa Muteesa ng'ali muli kiruuli ky'emmwanyi mulimu n'amaliba g'ente byonna ali omwo otegedde nawe omukulu mugabo tebayisaamu ekyama oba yali bamumanyi bulungi eyo nga atwala ebintu ebyo tebamutawanya ne ku booda era nga kazigi tugende baonaabanya n'enyabala ekyuse abaleka entalabuusi bamudde nga basiraamu bonna olwo tobategeera bulungi n'ebitambulizo babadde abanya malala geeyo alegedde geeyo gonaabanya nga bagakyusiza ne bayingira mu kiroole ekyo ayansawo z'emmwanyi mwali amaliba g'ensolo ag'ente biki batwala okukola ki okuyingiza mu Congo omwami mugabo oyo yeyalina nnyini bye era ng'agira ki abitwala eri ne babitwala paka Kinshasa eyo mukulu egyo baalinga bagira ki batambulira eyo bwe batyo yagenda n'abakungu be oyo agenda ne bataano beyo n'abasikulu okulwalo agaali ajjala bataano atasigaza babiri abalala balekayo ne Mawogola Lugusulu onasigaza Captain Katende nasigaza ne Maro abo yasemba nabo kati kuno ate wano yegatibwako Muteesa atuuse ye Kabaale n'abalayi basanga eno e Kabaale abo ate abamuyambako okukola ebitambulizo byonna eyo mukyeto okuyingira wa okuyingira Congo toyanza omulabi wa onansaasira nze nengeetinga emotion baboogera ku byaliwo nga ndaba Ssaabasajja Kabaka atwalibwanga emmombo ze mu nsi eyiye ng'atwalibwanga
ataina kantu mu gwanga edirie waffe tukkiriza bene yennyini mu tukkiriza ne kati okusoomoozebwa weekuli ebintu bingi obuganda bye bisinkanye ku mulembe guno neteeberezaamu embeera efaananako bw'etyo nga Ssaabasajja avudde mu kusula ku muti mu kusiba ku muti n'okusula ku katandaalo ate kati bali mu mukutusiza muloole okulaba ng'asobola okufuluma ensi ye ng'eriko mwanyi ng'eriko namaliba amaliba tegawunya bulungi amazima akaseera tekaali kangu naye tukkiriza nti mu kuyita mu pulogulaamu eno olina ky'oyiga oyitegeera Uganda bwezeekyuka otegeera butya ebintu we bizze bibeerawo era oba oli awo tusobola okwewala ebimu okuddamu tusobola okwewala ebiyinza okutuuka ku bwakabaka bwonna si lwa Buganda bwokka ne bwonna kuba tukkiriza obwakabaka yeba entabiro ya buli muntu eryo lye liba eggwanga lyo n'obukulembeze bwennyini obw'ensi n'obukulembeze obw'ensi tusobola okwewala lwaki oba olowooza nti olina kugyawo balala okusobola okuganja oba okufuga eggwanga neebaza Muzeeyi Lusike otukoze bulungi tetubambaze okubanga kaakano tunaatera okusemberera omwaka gwa 2026 nagwo gumalako era we tugenda okukoma leero tukomye nga Ssaabasajja Kabaka amaze okufuluma Uganda bwetunaakomawo tujja kutegeerako ku ebyo maalo bye yategeeza Muzeeyi Lusike mu myaka egy'ensanvu abamaze okukomawo kutya olugendo lwabwe bwe lwali okutuuka e Bungereza mulembe guno tulina omusajja eyali nnyonyonyi nga talina paasipooti tumanyi bwe yakikula tugenda kumanya beene ne maalo ne Katende balina paasipooti oba baatambula batya okutuuka e Bungereza weekuumire bwekuumizi ku 3D concept ne pulogulaamu eno eya UPE Unveiled sigala nga ogabanako n'omulala yenna olowooza nti ebyokuyiga bino abyetaaga ate era yongera okukubiriza abalabi baffe nti oliwo abalina bizinensi yonna asobola okujja n'alanga naffe ne tukulira wamu mu nteekateeka zonna zetulina okulaba nga eggwanga lino liibeera mu ngeri esingako obulungi njagala kubeebaza mwebala okwekuumira ku 3D concept nebaza kubyusa waffe Lwama Ibrahim Saazi ate ne twebaza n'abalabi baffe ab'enjawulo abeekuumidde ku mukutu guno mbajjukiza onye peji yaffe eya 3D concept / music eriko music ow'enjawulo eriko stage performances ez'enjawulo ezizze zibeerawo mu ebyo ebivulo ebitegekeddwa nga 3D concept ebinamu omukono oba and promotions ate 3D concept nga kampani tukuba ebifaananyi ku mikolo gyonna ate tukwata ne vidiyo bakasoma baffe abatwesize tubeebaza bwebaza mutukola bulungi nze yiga Andrew Kasozi mbadde ne Muzeeyi Lusike Mayanja Bakaluba tukwatagane wiiki ejja nga tuwongera okutunuulira Uganda bwe gy'obadde tumanyi bwezeekyuka nga tugikubikkulira beera bulungi kama akuntumire. Thank you.